Tuli ku Ugandan Lifestyle wa kutugobenda katusibe mulunji nyo. Muli mutyaje musinzira mujye bali kujye mukwasaganya. Rose Constructions ku 0788 84 71 95 ekola kupya kuzimo jabano nyako mpolampola ate bakupelele. Wala story va Jordan omwana omuwala yenna mabiro mwana nafunye obuzibu bwa amaanyi nnyo agamembera mwali omusajja owabaka mazeeko emirembe omusajja ayagala mu kumwebakaku omuwala agamba mweralikirivu nnyo kubanga omukyala mukambwe nga bimanya amateeka g'Abawalabu. Ambadde nsaba wikirivu sooka oteekeyo kiripu y'omuwala oyo namabiro abantu basooka bamuwulirize bulungi atubuli ennaku kyayitamu then mikono gyaffe buli majja commenting ekirowoozo kye kyalina kubanza ono sinawo kirowoozo kiyinza muwaawo wulize emboozi eno clearly okommenting accordingly ku bigambo by'owulidde then twatuvuddeawo tugenda kufuna after this clip tujja kufuna Calvin abeeko n'amagezi gatuwa nga ye nsaba osooka owulize emboozi y'omwana omuwala okommenting accordingly ku mbeera mwali ene mbeera ya karantini gye tulimu nga tewali kitambula omwana ali waka abonaabona nga buwulira. Mukulu Emma nkulamusizzaako ssebo gye baliko byokolako nze amanya gange bampita Namabiro Merida nga mbeera eno Jordan. Ndinamuko obuzibuzibu ne bosi wange omusajja kati waneno nakamalawo emyezi giri munaana kubanga jja gwa munaana naye nga natera okumalako contract yange kubanga ninawe nasookera kati wali we nasookera wali wakulabirira mukadde onaamala n'afa naye nali neeraliikira ne ngamba bajja kunkola ekintu kyonna naye bambi omusajja oli naye yali mulungi nankyusa bukyusa kati waneno weyankyusiza omusajja ndi bubi kyokka mukazi ge ye mukambwe muzibu simanyi kyakkola mmuvuma mwejjako nga bwe nkitegeera nga bwe neemaanyi bwe mwejjako naye omusajja nti lwakuba obuzibu bwe tamanyiimuuko yadde akazungu yadde akatuniti ni bwe kati tebamanyiimuuko oluzungu yadde kati mukulu Emma nsaba nyambe nkulaba oyogerako ne mubeerako ne pulezidenti w'abanku bakyeyo ayamba kuffe kati nange nsaba obuyambi bwange buneeno oba waliwo asobola okwogerako n'omusajja ono mu Luwalabu. Omusajja ye mukulu ye mukadde yanywa sigala yakolola ebiseera bya COVID-19 kati neeraliikirira ndina ekisenge kyange kyensulamu ekiro neggalirayo omukyala yampa ekisulumuzo neggalirayo naye emisana oba oyoza bintu alaba mukyala we ali eri najja n'akukwatirira ate akukwatiridde nga tulina n'owenyeenyeza nga tulina n'owe mwejjako kati emisana oba owumuddemuuko akagere lumu yange weerimu ebintu byabwe by'okukozesa omukyala yangamba tolookingawo emisana kati emisana oba olookingawo lwaki kuba n'emisana nali ndookingangawo nga neebaseemuuko nga mpumuddemuuko naye mpulira bintami sirina kyakukola ebiseera byebizibu sirina kyakola kati ate bagamba ne woloopa ku ofiisi nti bosi wange nkwana tebakiikiriza naye lwaki tebakiikiriza nga ate nabo bakimanyi bulungi nti abasajja batukwana. Okay, ensonga z'omwana omuwala omuwulidde bulungi nnyo mu mbeera eno katufunye ku Calvin Kayanja abeeko amagezi gatuwa nga pulezidenti w'abanku bakyeyo atubuulire omwana oyo mu mbeera mwe tuli ya karantini nga ofiisi nzigale buli wamu nga wali locked down eyokubanga bosi agala musobyako nga emulidde emboozi it's a very touching story. Calvin kabeeko amagezi gatuule njeno nga ye omuntu akola atya mu budde buno agenda kuddukira wa Calvin nkwaniriza ssebo ku Lifestyle. Olyo otya wa Emmanuel? Gye ndi ssebo gye baleko? Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungiko. Kalawantini kutwala etya? Tojogerako muganda wange. Kale katusabe Katonda tusomose.
Kalandini ntuwa la ganya? Yeseo. Na yetu jaji malako? Inshala. Ok. Kakati? Yeseo. Nesonga ya mwala lozo jitenge deburu njinyo omwala nama biro owe Jordani? Yeseo. Bosa agala muso biyako? Mwana agama mwela likirivu nyo msaja mkadeje chisoka mchala waka mkambwe. Msaja gana mchankanya na abani nabi yako la wafu mba mbele msaja na mkua atirida. Tamanja kola. Tulimu mbeda karantini lockdown. Tukwa gamba bizibu mwene mbeda mwetuli Calvin. Omuntu akole magezi chiku. Basinga tupa demu na kuzabri jomu gamba piata. Itawali. Nekati taina wagenda fulumida. Ino mbeda katojima nyerimbu wala. Akola atyo mwalo unu. So kati mbele yoku wanti wa sisi kaba kibaka kumukwano. Mm. Ni nyo. Tusose kuhulila kuoyo. Mbele yo. Okay. Kubanti baba urusi bali mu biyungu abina byako kana mukwatirira bavumbagatira ne baba kozesa ibintu ebiringa bwe bityo obaba batwalira baba obaba kuru obaba nabe waka ibintu mu bisike bya baba genze kubirongosa omulenzi nagala ona mukozesa embere zo tuzirabye ko nyo era tusolovinze cases nyingi nyo mu ngeri bwekyo. Neka tengeri embera jiri nti ya kalanti. Mbera nti offices tezi chakola izi. Neze ziba kunanyi zibu wako mwonsezu. Kisipozu liba na yote chakola we wawo ne mindo transport. Nti obana dugila ku police. Nemburu kazi chakola. Chimanyi buru hundi echo. Chimanyi. Kinepo ndini ni wa the minister of labor na zote kola ne court. Api liku lockdown. Sista wangu njagala kumwa advise ya yekume ngomo chala. Chuli ya Burundi. Ate chista, nti ensonge ni yoku bandyo musaji ya kuwata. Temu mtu wa sohola kujikiriza. Omusaji ya sohola kukiriza. Oba abu benyini bongendo kuro. Bakusaba evidence. Onsonge. Okay. Zendo zayandi kosesezo mkisa guno guli uo. Chuli la. Na recording omusajja oyo. Abana bano tubayigiriza nnyo. Nti wo musajja omulabye muwuli dajja. Essimu ng'okyayina omukisa gikukkiriza. Funa engeri gy'ogitegamu. Ziba zitegamu. Funa evidence omusajja ono ng'akwatirira. Singa tufuna evidence eno aba agenda kusasu. Iyo yonna. Okole okiwulira bulungi. Aba akoze kibayita okulinnyirira eddembe lyo era aba asaziza agenda kusasula emyezi gyo gyonna oddeye waka. Kubanga kati embeera ne batuyatandika nnaku. Aga bw'otunuulira omukyala oyo mu nnyumba ayinza okuba yakamalamu omwaka kumuno omusolo. Era agenda mu mwaka? Embeera eno tetandise lunaku lumu. Sajja zaamugamba masaji ngaako okugulu bw'ava ku kugulu masaji ngaako bisambi. Paka mwatu uke wala. Chuhuli ya Burundi. Kiso wakisela vingi basista bafabamu baku watiwa. Abamu ba. Sikiriza mumbele. Jango masaji ingeko. Ok. Omuzigo gumanyi vokuse mbeleza omulilo chegukolachi. Gusa anuka. Chegukwa kubanga noli mtu. Abala ni baba kuwato kuwasi. Na hivu waboli no mukisa. Ngoje jamuchi. Kuwati dilango ina usoguru kuwata note kisimu. Nofa evidence. Mshula Burundi. Ok. Atemba kubiliza. Kunje evidence fana na wetu. Togishe ya linga. Na ofisi yo yeyo. Ok. Mshula. Kubanga wabana ajiku kubanga kujisindika fiki yeyo. Wajize mfamile yeyo. Fiki yeyo wajize mfamile yeyo. Wali kodinzi. Ichitu hamu chakuja kusimu. Ok. Mshula. Mufana na wetu. Mumusajia kuwati ya kubanga nache baso. Mabujuli ziburu wa vana vano, bawa iliza na vichivyo na. Ya kutunji. Ila chetu bate tuwa nako, chetu wa wandi. Kata tukijama ntipa sivu. Mbele eno. Kwa vana evidence inga baba kuzesiza. Na baba kuzesa bagizi. Oli achimanya vurunje, simu wajile temu kisenge na amaga amaga la venti uo. Chilo. Kumano mujuli zine evidence avijewa konsonti. Okay. Ekyo twakala amanyo kula atibwa wa magwalira gaba kibira ba ba bitinsonga bwe. Okay. Ana banji ema bakwatiwa bakozesebwa kyalina na ngeri gya kidukamu ngoli ya chief vako no chief va ba tv
gachafu kachabu lijo ule kudunje haboko kaba mfudeo ni batu tukilila ya teka wani simu simu jirikondi mbisi asa kamera ni mazike virenge rikondi nga zigi kutunu temu omusajyo ni wajafu kakani uvirengo ina evidence uliko vina evidence yu siku wate evidence yu nizizizi za mufan kujake simu okay. Evidence yu katibu uzuwele zangange kazi zika enjo mfuwe tembi java mkubache kukatagana neo kukatagana ne mimi shuwe kuleba kukatagana ne kodi kutu ono ayo kusasuru wa kontu wa kitike kubango mjuli zuwe uli wa mfayo reti mle mjuli za kakati Calvin Calvin. Yes sir. Amagezi go tukuyanza nyo. Ah. Omwana esazi najira yero nako machala. Esawe no chaba akola chimu. Mm. Afube nyo kupa. Jafune namba ya bossi we. Okay. Tuko boloko gira ne bossi. Nze ngane tuko kubira bossi chimu. Mm. Sasa coordinator wanga ali Jordan. Kwe gamba afune afune namba ya bossi ya muyunga kuchiyumba. Wanje. Ako agezeko okufune namba ya bossi ya muyunga kuchiyumba ajikuweleze. Oya musumbu wa yenyeni nitwogera na imubuntu. Kwanza ngambe nti boss tategera ruwala tategera ruzungu amanyi ruwala buluka. Okosi wa coordinator abamanyo ruwala kutubali ne Jordan. Okay. Amukubira bukubi zisimu emu na mugabyo nabyo okola tubimanyi. Mm. Okulya. Na yeche tuba ku jo musajjo oyo muzoko tagenda kukomya kuoyo. Eh. Kwanza ruwala kulo kumuli kodinga. Tuba tuyambye na abalala. Kwanza bwe tumutwala ku court. Mm. Kuwela na mkosi bamu jako pamiti bamu so kuwela na haba kuzo chulia tu batu ya mbele sisa wa fungulala alitamu kuwela makago okay. Uchulia bulonji mm. Tu basaba ni tuwe gaita ni mkoso bolo kote soru kuchukuchuo na kuwa magezi tu kato mm. Kwa nisimu suka welikondi nye mkolali aso okay. Kusajia wabaze agumu kamida ngurendi weli kubango manyanti ya ze jone lela jakola che ajakuda kaributuku na evidence yu na wewe wana kajeza kwa kutisa nitukwata nitumukuruti nga mboti nitumugamba sebo ino kusa sebo kusa wachi na hawa kozi uchiwe mbunu neka sisa wabata sobo la kumuli kozi na kubawa rusi ishimanyi mbunu ni mtechisobo kutusa bandu wano bagezi afuwe nyo branch afune namba ya post zenja kumuya ambako tumukubile simu tuogire na ye tumugawa mtu ya jia kukula kukua gani tujja kuongera yo muchi mu mateka tugumikiriza twabe mbere nonti kwao kali tuyanza nyo sebo ne yanzuza nyo mbatumide nya bali ku yuga kamba gali zo makolulunji mubere bulunji mweraba okay oyo yabade Calvin kayanja ku nsonga zo mwana omwala na mabiri kutoka mu baga mbako ndi ali mukutulugunyizwa boss we bitu bya sexual harassment bino bimuli bubi Calvin agame kigamba chimu oba kamera kulemye okutegeso kizibu ya nonya mangwe simu fune namba ya boss woyo jitetenkanye make sure edo jisindikira nze Emma ya jitu za Calvin obe namba jisindikira Calvin direct chimanyi obo mfunye abalebikenti akubira mukama awo bogeraganye naye bape ango basokuya mbo vembe zivolimu tukusasa deko nyo mugandafe kumbereyo.